Uno ex-girlfriend wa Bruno ke amazine yetonda. Byayogedde bimuddiza omuliro. Webale nnyo gwe nawena atukubeera nino kuguno omukutu gwe nyini nyini. Tugamba nti tukwagala nnyo era tukwagalira ddala. Webale gwe nwa subscribinga nanjiga ne notification bell munange tukusizaamu ddala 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 ekitiibwa. Hano munange uno omukyala Vanessa avuddeyo bwatyo. Ne yetondera omu eyaliko omwami we oba muyite taata w'omwana we Safe Kigundu bwe amanyikiddwa nga Bruno ke. Bwatyo oluvannyuma lw'okuvaayo ng'ali ne munnamawulire omu gwe sigenda kwatuukiriza linnya ono yavaayo bwatyo n'atandika okutyoboola era n'okuyisa amaaso mu eyaliko omwami we muyite Bruno ke omuyimbi era omwandiisi w'ennyimba bwatyo n'amutyoboola nga agamba yamugera ebigambo bingi omwali n'okumulangira nti bw'abeera mu kisaawe anti munnange tasanya kyenda wabula ye azanya eddakiika bbiri ekyenda mu omunaana bazirekerani tetumanyi hano munnange avuddeyo bwatyo ne yeetonda oluvannyuma lw'omuliro omungi ogubadde gumuyitiriddeko era ne bakafaya bino byayogera gye biziza gy'ali mu mesi mu kabokisi ke abantu bamutabukidde bangi nnyo ne bamwogerera ebigambo bingi era biyitirivu nfofoolo bwatyo ne kimuwaliriza okuvaayo ne yeetonda ono yeetonze ebigambo bye bw'ayabaddeko ne YouTuber omu owawa neno bwatyo agenze maaso n'okwetonda n'agamba nti bamusonyiwe bino yabyogera mu biseera nga alina obusungu bungi nnyo era nayongera okujuliriza nga katiza ng'agamba nti ono hano munnange yali mutamiivu yali anyweddemu olw'ensonga eyo avuddeyo bwatyo n'alabika nga amwetondera aga tulabe ebigenda okubanga bigenda mu maaso n'ebigenda okubanga byeyongerayo era nga buli kimu tugenda kuba nga tukikutuusaako waneeno obulambalamba nga we tuli tugenda mukunoonyezaako mu kiseera kya Idi tulabe engeri gye tumufuna tugenda kuba tumukutuusaako waneeno hano munnange bino bye byali birina okukolebwa kuviira ddala mu ntandikwa nga tebannaba kwetyoboola bino byalina okukolebwa kubanga munnange bano baayisiŋŋanya ebigambo ng'ono ayogera kino nga n'oli adda mu kamera naye ng'ayogera kiri ekivuddemu kubaswaza nakwesaza bobo nnyini ono nno yagenze mu maaso teyakomye mu kwetonda ya Bruno ke bwatyo neyeegenda maaso n'okusaba ekisonyiwo eri omwana we Safe Kigundu wamu n'abo bonna abakoseddwa mu nsonga eno olw'ebyo bye yayogera nga teyabigenderera wabula agamba nti yabyogeza mwenge na busungu era asuubizza nti agenda kubeera omuntu omulungi okusingako ku kino kyabadde oba n'abantu kyebadde bamulabamu n'ekiti mwebadde batandise okumutwalira katusuubire nti ono aboneredde era taliddamu kukola bintu bwe biti na kuyisa maaso mutaata wa bebi we kwebale nnyo okubanga otugoberera gwe wenna.